Mkukuli sayo nyo kuwa mkumula mwokoti ingide chitundu cha fecho kubiri tuchali numchala Josephine Kasaato. Mami wano eno wano wandege ya wasome la kindagate ojifuru madi. Namala ye miyake vili joka. Nengenda kugamba bantu alanga gwe bagenda geze soba naita oba seite. Nakola interview mu masomera asatu. Nakola Buganda Road, nenkola de Chitante, nenkola ne Bati Valley. Okay. Kakati we nasinga okuyita obulungi yali Bati Valley. Kakati ate Bati Valley yalina n'ekirala kyentaasa konti bannange bali abali ku Nakivubo. Bayitaawo ne tujja. Nitusanga jajja waffe. Nitugenda kakati Kitante ngate balina okusoka okunkimako awo nawo nga tekikola n'empunzika nga primary nkisomedde ku Bati Valley. Bati Valley yali etya? Bati Valley yali nnungi. Twalina headmaster bamuyitanga Mr. Muchiri. Simanyi oba bambi akyaliyo oba yagenda okubeera ne mukama waffe. Kakati olwokuba neddira lugave. Kakati yanjagala nnyo kubanga nali nedira lugave ate nga second born we oba yali second born oba third born we nga tugata amannya eri ag'ekika. So mpoza ag'ekika wasalawo gaserikira mami jagaba wabu kisera nga kituse naye abantu bagamanyi nganzi nze sirimanyi okikakakwata erinnya ly'omwami owaayo omwami yangamba munnange erinnya lyange lino ndikuwadde mu kathedra ensi yonna ngeryange baalimpa nteekako tteeke nzeteekako eryannandawulera nyendaaaagalogave ninanga kakati oyagala ki ku byonna mwani mugatta linnya ki twali tugatta omwana wa Mr. Muchiri twali tugatta naye erinnya lya Nakijoba nze Josephine Nakijoba Nakitende Kasaato osanyuse bulungi nyo mami sikubanja bagamanyi agabiri bagamanyi lwakuba erya mwami Kasaato lino lyajja ne libuutikira amannya amalala gonna lwaki yewagejja wali oyagala okole bukozi akati kati ene waffe bwe tufumbirwa naddala bakyala bonna b'onolaba aba Mothers Union tuyinza musanga ng'akyeyita linnyo oba nga bamuyita linnya ly'ewaabwe kubanga kakati oba omaze okufuuka omukyala omufumbo tuyinza kuba mukyala mufumbo nga toli mukyala Kasaato ya obeera ne obeera ate nami nembaga mama Kasaato mama Sendagire ate kati nze in fact nga bombise tebampita na mukyala Kasaato mama Kasaato mama Kasaato mama Sendagire mama Sendagire but mwabato era babaita ba Mrs. Sendagire ba mukyala Sendagire you know we modernized something called Mothers Union as per now era please join ebintu binyoma ate twabagamba namwe mujene ebyamwe ebyabavubuka ba .com tubigatemu ebya 19 danyo tukole combination eyakabi byonna bikola kyensinga okwagala ku Mothers Union mu budde buli buli nga buzibye obwa nabwando teri namba bbiri ayinza sala nga Mothers Union weri naye oba okimakini okwetulisizaako bomu bannange wawala mpa omwera mwanyi bali abakyala Mothers Union bakaabo kale mubeereyo nga bye mulalo ngenda nenga naye abantu bano bona bazze kkongobaga mpasi abalala si mugume ekyo katonda yakituwa ng'ojeeri nga bw'okuba omulanga nga nnamba emu ali erirere era kati kaaba mpola kati koma wano ate tuula wali awokumala twasukawo tosukawo w'oluganda tokemebwa mukama akuwa omukisa okabira tokemebwa n'osukawo kubanga obadde mu kikemo ate ne mukufuube mu kikemo tuba tasabikemo ogenze ku Bati Valley enyabo osanzeyo tata Nakijoba sanzeyo tata Naki nakula bwe baba bate bampise Naki nga bampita Fina amanya agaye nga bwe bate bampise Naki era abaana be nasomesa namala ne nfuka omusomesa abaana be nasomesa aba teacher Fina madam Fina teacher kakati era gwe nsanga nampita teacher Fina oyo ate mmanya gye twerabira kati oli bwampita Naki kubanga amanya gange gombi gasalako Naki erya Nakitende erisalako Naki nerya Nakijoba erisalako Naki kakati awo era n'oyo mmanya bulungi nnyo nti ki nti amanyi era antegeera bulungi so netubeerayo ku Bati Valley okusomooza kwe nasangayo nalwalako ekigere kyenzijukira nalwalako ekigere wano kwekatukati tokimanyi ekyo ekigambo bwe bayita ku lulundi lulundoli olumanyi
wano bwe wati wana nefuna ekiwondo kati ukyabanga kiwona ate abaana ne bakirinnyamu kati mu buto bwanga akadebe kavuganga nga sinerabira nti atende n'ekiwundu njagala nfulumire mu gundi eyo eyawamu nga bakirinnyamu kwe kusomoza kwe nafuna naye nasanyukirayo talents zange zonna zaavaayo omuli okuyimba zadi mukyala mayimbi ate muwandiisi wa nnyimba eza Kristo toyimba byansi ebyensi bino kegeri gye baliyo nga bangi nasalawo bo babeere okuba bangi bambi kakati naffe batonotono ate katubeere ne wa Mukama kakati nze oli wabayagala kumuyiyiza luyimba ambulira bubuulizi nti kakati njagala kuyimba oluyimba lwa East oba lwa Christmas oba lwaki nange nziyiiya kubanga nze founder wa Mary Samna Choir nali muyimbi mu bibiina by'abavubuka bingi nnyo mu church nga nkula ate ndi muyimbi mu kanisa yaffe ya St. John so ndi muyiiya wa nnyimba za Kristo bwe nkusaba okunjiyiza nkusasula kakati gwe nnyinza okuyiza oluyimba nesikusasuza naye oli kwe gamba kisinziira bw'aba yandyagadde nenze njagala lwakuyimbira omwami Sendagire oba omwami Sendagire ng'atudde awo muyimbiremu omuyimbiremu bambi olwo ompa budde kirufulumye wetuviirao ate muko bitegeere nti product nazaala kwe gamba obitegedde gwe so mbadde nkugamba omuli okuyimba naliko mu nali girl guide naliko mba girl guides amasomero gedda munanga ate ekyo kitone si kirina naye ate omuntu osobola omuwandikira ekitontome kati ye nakifurezinga nga bw'ayagala kintu ki ky'otalyeraga ku ssomero ng'oggyeko ekigere twagenda bayitangawo ku Baden Powell awewandika odoza wakyaliwo tewakyaliwo niya YMC wali headquarters z'aba guide n'aba scout by that time nga tuyitawo ku Baden Powell house kakati netugenda ng'aba guide His Excellency w'ebiseera ebyo najja yali obote munange najja n'ekiroole nga kiriko soda ekiroole kyennyini nga kibasumulula soda wetwali tetumulabangako ekiroole ekirala nga kiriko biskwiti nga banyiga kakebe ne bakuwa biskwiti twanywa soda stera netulya biskwiti netulayira tetuliva mu bugayidi netusanyuka ne twayimba n'akayimba naye kwe gamba interest yange seyali nnyo mukayimba jjukira ebyo tali sibiraba alaba era abazadde abatulaba bambi abaana bano abamu bwe bagenda ku mikolo ng'egyo ne babeera over excited bwe badda nga temubakubanga oba abamu bwe bebba ne bagenda waliwo ebintu bye baba tebalaba alaba kakati bw'atuuka eri nze ogwo mukolo ki of course nalaba president ne mama Miria yajja ayambadde uniform ng'efaanana n'eyaffe ng'erimu ne Taiwan eyabagayidi ebiseera ebyo yabanga ya blue kokiningamba tulabye mama Miria naye nga kyennyumya obulungi yesoda n'oyo biskwiti wako nze naleetako neeka kubanga bwe wagira nga n'oddayo lina ddayo emirundi egisembayo nga mpoye nemanya nti eka nenayo soda ebamuyitanga swaps weza mwete mwamusanga swaps naye yatandisa okukomawo mu bugundigundi yatandisa okukomawo kati oyo no fe twekatira swaps n'atutegeera so ekyo kyansanyusa nnyo nenyumirwa obulamu era nenga siyinza kuva mu bugayidi buno then n'olulala ekyannyumira ennyo nakulembera oluyimba n'ensinga nali best soloist nasingako emirundi ebiri mu P5 nasinga okuba best choir conductor set piece kakati n'ensanyuka nnyo ne bampa ekirabo nno kyali kya baafu baga bange baafu ebikopo amasowaani naye nga basinze naye ebikopo biki naye nga kugamba we baafu abamazi mawanvu nnyo kakati nnali wa baafu nenzire kanga bwenkyusa bwenjiteekako wali bagikwade kunasijja ginaabiramu nkyagirabako things like that kakati bwe tutuuka ndowooza it was P6 mwensingira best soloist kakati best soloist kwolwo ne bampa school bag eyo zaabanga za green ame green naye nga maama abaana bagirina ku ssomero muli bakitalo nga bwe mulowooza nga baana babakukunavu
Kakati faba la tuwali neno, ojisibo uruzi, hivyo wadida bako. Bagesti wanga, wasinga mliwa mle mboko. Unakusa ungo kwa birthday rani ya kabaka. Wasoma. Ateno wina obusiba bubiri. Hey. Osobola nukawe, kano kaisa wanila no zitowa zitowa mkola anka. Kakati kano ruba rumu, edabu oteka mwe bitabu vyo, no scot. No genda, kakati ako kakenina. Na henga ndera nako kubera nako. Ndalo edobo zitowa. Yade yadeko. Wakati niendo kukoma wewa nga nina school bag. By the way, nina school bag, ne geometry set ya Oxford. Kubanga yo headmaster ya jimpa. Adine vila bebyo. Bibili. Ha, mchala nga zitowa. Banange. Era baganda baga anti mula nina Oxford. Banange nina school bag. Nechisuka. So, the excitement in jiju kila bulonji nyo mo primary. So mbali te bakuva? Bali bakuva na ye, ze ntia chiboko. Tawali mwana mlalu, tawali mwana mlalu. Set up mwena kuli langi dalu noli koli lako wani. Gato ina kwenza koli lako dalu. Ye mwene kwa buo kole dalu obo ono umalako, ono uli ilaja. Ono yambalachi, ono naba. Mwete nawe bera mkilasi. Oh, bali ya ba wakaba dalaba sumbu, ba waka, na uwa sumbu. Na uwa mulekua. Okole daru. Ehe. Oli nyemiti. O yuze uniform. Ehe. Osambama inja. Osambama inja. Okome onge ngate ya sami. Ojiakula magao. Hehehe. Haa, katecho. Omoye mtu kufuyambu ulidida. Nente geranti, eno yelevo mwengwa. Wemalo kubanga angwa mlevo wet. Saba na daru. Nechila nanduza wetu wakulida. Ngabana inipatitula haba wala. Nga tu nza kuwa mwana mwalangu linedaru. Ichikula. Kala abalalu tuwa abalabangamu. Nyingu ulaba, it is awkward. Iyo mwano mwala na akole echo. Mwano mwala na anga. Tulina mwecho. Echo mwano mwala. Era, sijukira nyo wenyinza gamati na waba antuku headache. Kumanga nange mwenyini, nga sagala kwewa headache. Luachinji wabalala. So I was peaceful. Kunyinyo nyola jonyinyo nyola. Ofana no mwala yali ajeulira if I'm to say it. Mwami Kasaato yakuitawa. Ha, echo choche choche nyini. Echa mazema. Nali mwala eye yagala. Omurungi ati nakakala katikati. Kwegambanga nange mwenyini nemanyi nti ndi mulungi. Atenga nemanyi nti ndi wa muwendo. Atenga nemanyi nti ndi wa mugaso. Ekirala Stella, nze nga tebangamba bya iravu. Era nojja nongamba mbwa iravu yo. Aya, kugambira uduka misinde police te kwata. Run to save your life. Tebagambe bya kukwagala yagala. Kubanga by the fact nali net bola. Nde ku kyalo ngambaka. Kati omu kubatata bangi. Ngate mukulembeze ku kyalo, mwami John Katende. Mumumanyi kubanga akola nya mirimu gya Ssaabasajja Kabaka. Kakati nga bamugamba mwami Katende oyina bawalabo babiri babaka. Nga ina nze, nga ina ne sister wange na Juma. Emipira bwe jajja nga tuli mu holiday, nga tuli nogendo balagako. Era nga timu gye tubeera mu yoyo. Sure. Olinga defender nga agu defendinga ne nguteeba. Kakati bwe twagenda nga okubaka nga tugendera ku loole. Obimanyi. Ate jukira emabega eno ye wanyuma. Olwali gye lubeera. Kati olwokuwa ffe twalinga baana b'abakulu. Kabaka abaana ba mwami Katende abo. Baba tuze maaso. Fenga bwe tujja tulaba gye tulinye dero lenze ne patience, bwe bamuyita patience. Batubeera mabega. Abaana b'obukulu balwa nga twayingidde dde emabega. Katwagenda nga football team ne netball team. Kati loole bwe twayimbanga yongeza omuliro ne tumukoowa. Abaana abalenzi batandika okunyumya ku bawala be bakwanye. Be baalimbye mbwa I love. Ne ngamba, hey, this is your character. Muyimba mbu you love nga you don't. Muli eno munyumya ku baana kale nze temujja kunyumyako baba wana. Kati nirembera nga manyi bulungi nnyo abalenzi b'omulembe ogwo n'ebyali ng'ebigendererwa byabwe kumanya bawala bano bwe batondebwa nakubadampinga nakubanyumyako. Nakufuna abalala. Era twabatunuliranga awo nga bagamba kale oyo anjagala nnyo kale bannange ate nno babeeranga n'ebifo bye bakola kikuba nze bwe namalanga okubaka omupiira wali tumaze bawangula nga nzijjako bibu yange nga njiwa abizikunganya nga ngenda eri ku goal post eyono atali waffe. Era nze nga okukuwagira okwange ne bannange gye tubeera ne tumuyimba goal empale yegwa tiwanirire goolo goolo biki nga tuyimba goolo ne tumumalako emirembe. Owaffe ali eri nfo kyogenda okususuuta waffe tuddako eno kati nga nze gye mbeera n'akabiti. So
kakati bana abalala be migabo batunya be balimbye mbo baba agala baba gamba yo bugambo gamba awo ateno jukire baba de baba nyumya ko kulole no gatta mapesa no manya te bwebitu bwebira so nga I don't believe in somebody saying you love me era mwa mkasatu obani ya mubira ko simanya era ye yayita walala nyo yayita mbaweleza bakanisa najja yasoka najanga mu church nasabiramu kubanga yiya birange Finger to bed, Katia Mundi, reading a Janas. I don't mind Kwang and Alimani. I didn't win a chab of Vuka. Got three Sanga Konyum Fellowship Zaba Vukas of Saba de Konyma for Wakazo. Pose the year I guess porting was an Abu Zono. How do I approach this person? Never more format in your formula and gave you a little bit in. He never what I'm a yoga. Kale, Kakatiense, or Montu, need I ins of Tagamba, I love. You know, many bagan to see really Montu and Nanta Yakugamanta, I love. Nzayirabu mwagala bitole mami mami toto to nacho gamba atemwagalenga wadala gava ku mutima si wa mukama nzayo boni ba ni ba kakati bwa muleta nebikolwa bigendereko namazima gagendereko that is the best practice kale bwe kyandi badde naye kubanga yinzo ku muleta ono mutera anange newe malamu No guam, Nanga, Bala Musara. Erango Mess Bogona Joko Bacola, I love a noga, a one who were killed as well. Then over dead in a result of vertical Nayanga Mobutufu, Casita Maloca Casanti Casaco account. Now, love never can have a bit daco. Now, no lavanti, I love no tema. Now, waiter. Now again, the wild love for what dala. Gabadi Kuzan. Kuzangi. Kakati, no, you need to go an extra mile. Kati mwami Kasaato uragamba atya airavu kali azaa koze bia koze yasoka na mkwano yasoka kuwa mkwano go sinyo kubanga atolu mwure tuwali tuba kumpira eja parishes tuina jituita chidikonari kati yafe wajita kaza chidikonari kati nze chachi yafe yali eva mkazo parish ngate yawe eva mmaganjo parish kati uruna kulumure nzi juki lobulonji nitusinka nawe kazo kumpira guaba wala na abalinzi Kakati fene tuba kugwa bala mutimu ze twasansa bula gole mpitirivu ne maganjo yali mu mwava ngatazi teba yani yenze ero rumya ii na yoko rumwa tuteba golo nyingi ne tugambo batimu yafe chiche etako kakati tetwali ba mukwano gukawala febo twabelanga mu fellowship nge bitulese ibe biba bitulese ne tumala ne tuddayo so ndoza bambi nandaba Bwa amala okundaba ndoza nakola research. Research ne waganda kati oyo mwana wa mwami Katende. Ataka lubeddiba. Na akyalira ko ku mwami Katende. Mwami Katende nabwa nti oyo no 75% kya kigalo. Era ensonga ezize bwo oyagala ziyitemu it should be church. Era olunaku lumu enough n'abamuwerekerako ne bajjako ku church okutukyalirako. Nawe n'omulaba. Inangi ne mulaba naye nakulaba naye nanda nebe yayita mune bambulya kati no yo mugenyi naye haza kuchala ne nsonga zino nazino kati nange nze ndi muwalera agamba abawala temugenda mukyo bwe baba bakunonya nayo gwe banonya wetekeko muwendo naina principles zange nga naziwandika wanje naina katabo kange waina mateka ge 10 naina matagala bikagali gasukana Namu kama katonda wensani ya ina mateka kumi goka. Nzega itam. Kubange chisoka. Nali njakalo mwami. Nga wakuanga liyangi. Nga ndaba kali cheno jie nkulidemu. Nga ba mwanga malala simabi. Na yenga nkulidenyo mkali cheno. Nga seta hapo yon. Davi kanga jie njio kusobola. That was one. Echo kubiri. Nali njakalo mwami. Nga mkristayo. Nga ne investment jie ntademo mkristayo wangi. Njagala nsigale nga nkyaweereza mukama ng'omukyala omukristaayo kubanga nali mazze okuyiga ennono z'obukristaayo nga nzitegedde kubanga nabeera mu Sunday school nembeera mu bavubuka nembeera mu kwaya nembeera mu bakyala bakristaayo kati kye nali mbuzaayo eki kubeera wa Mother's Union kubanga olina kumala kugattibwa na mwami wo kati nga Sunday agadde kubuka step yonna ayiwonawo nga waliwo principle ekyokubiri nga ndi wakutwala mu kanisa Bina ebya jangu tulubere nga bwe tulaba. Kyalirako weekend. No. Wanje. Nali nkyadde kyadde weekend nyingi nnyo mu basenga mu bakojja. Jjukira nakulandi muletwa. Wabulande kadia. Hata kati nkyakyala kiki kye ngenda okulaba kye sirabangako. Wa mwami. So what? Kabulengane.
nje byo nalina bigana wanji era naganti mukama njagala ndayire mu kanisa ngangama nti okubeera nawe okusooka leero nga nkikakasa nga n'abaminisa baminisa biriyo era ogende ng'okaaba kubanga gy'olaga oti ayo kuba abantu notukuba mu baki asaakaaba nno munnange kubanga nali ntuuse mu myaka egifumbirwa ate nali ntegedde ne gye ndaga nga ntuvunaanyizibwa n'okumanya nti kati ŋŋenda kubeera n'omuntu nga Katonda bwe yakola ki bayalagira bayala saakaaba nako Those are Tomlin Bokaba Guari who gets a book ended. But crying for what, by the way? Oh, my God, you for the unknown. To me, Yasoka Naba unknown. Namana Nafoka known. We sat and talked. Netufanabu Dobu Turaka want to netwogeda. Netwongero Quetigera. Nangaba Nokunga Banjaka Joko Wogendo Kubera. Woremeku Kanga. Gant is Nina Bisukugandi. On with the speed is theta. It will be sent to Sukwa de Kobitonio. Ekisoka nali njagala omwana. Ebisaanyizo bya Sunday jja. Obulungi atulaba ku Terefayina ezisinga zonna ndi ne mukyala Kasaato. Ku bitiibwa ebingi by'alina yakutegeezezza nti anyumirwa nnyo okuba nga mukyala Kasaato. Awo we tugenda okutandikira sabbiiti ejja ku Sunday ssaawa ssatu. Nze Stella Nandawula Sendagire nkwagaliza okusula obulungi awangale nnyo omuti ogubala ensimbi n'ebikomo.